Kadama TV twabaleetera wano audios ne video z'abaana abaali boogera ku bintu byabwe ebyali bibuze kati ne following up ensonga eyo. Tulina wano Kadaama yennyini eyali atisse ebintu ku kago, alina ebintu byagala otubuuliramu given the fact kati nti abaana bangi abagenda okubeera nga batandika okubeera nga badda e Uganda, abadde ayagala mwetegereza ebintu bino ku migugu gyammwe ne kago ze mubeera musukuma e Uganda. Bya halo nnyabo, oli Kadama TV. Hello Kadama TV sebo, kibaleko mukwano bulamu bugamba ki? Bambi webale kutuweereza, webale kutubeererawo mukwano, Mukama kutuweere nnyo omukisa. Kakati kantukire ku nsonga. Nze Kadaama eyajjira mu Nyonyi eya 17th eyali nga yakusimbula ono 16th September. Ne tumalawo ennaku 2 ku kisaawe e Jordan, ne tuvaayo ekiro ku ssaawa 3 ono 16th, ne tutuuka ono 17th Entebbe ku kisaawe. Kakati ensonga yange eri nti abantu bano ab'embase baatugamba nti bali Enyonyi yaabwe tetiika migugu gyaffe, ne tugondera amateeka gaabwe, ne tutuuka nga ekiro ze baatulagira tutikke ekiro 27. Naye babosi bange baali bakisa gye ndi kubanga ebintu byange ebisinga nali mbiguze ku ssente zange. Ne banfunira kago Turkish Airline, ne bantwala ku kago offices ez'e Jordan, ne basobola okuntiikira ebintu byange ku ensawo yange emu ku kago. Expenses zonna ne tuzisasulira wa e Jordan mu Eastern Cargo Airways nga Turkish Airways kago yeyina okuleeta ki ebintu ebyo paka Entebbe ku kisaawe. Kati ne mbabuuza clearance ngikolerawa, ngikolera eno ng'eri njagadde omuntu just areceiving ebintu byange nga nze expenses zonna nzisasulidde eno. Aba kago office za kago omuntu eyali in charge nange mu office ne baŋŋamba no, woba oyagala woba osalawo nti osasulira eno eri just n'otuwa address omuntu agenda contacts omuntu agenda okola ki okubireceivinga. Ne mbagamba charges zonna njagala kusasulira eno era ebintu ne mbisasula. Ebintu ebyo nabisasula nga nkyali Jordan, nga tolowooza nga ndi muteekateeka mu process nange ey'okujja, naye neesooka mbitikka. Naye ne baŋŋamba bigenda kutuuka Entebbe nga 21 September, era ensawo yange yatuuka Entebbe nga 21 September. Naye ekikwewuunyisa Mr. Kadaama, address gye nateekako nga y'omuntu alina okureceivinga ebintu ebyo tebaamukubira ssimu, tebaamukubidde essimu, ekitegeera kubanga nze nakimanya nti ensawo yange kagwe yange weenaatuukira nja kuba ndi mu quarantine, era right now I'm in quarantine wano ku Global Hotel, ku Grand Global Hotel gye baatuteeka, gye baatusabirako emitwalo 85. Ffe ab'e Jordan be twasasula 165 GD, kitegeera ze twasasula. Ndi mu quarantine, nakimanya ngenda kubeera mu quarantine, ebintu byange nenteekako address y'omuntu agenda ali ebweru asobola nga kagwe yange etuuse anaasobola ogenda Entebbe ku kisaawe areceiving ensawo yange. Kati Mr. Kadaama ekineewuunyisa ssaawa zino clearance zonna nazikolera e Jordan ku office za Cargos nga Turkish Airline erina okuleeta gundi yange kagwe yange era yagireese. Abantu bali baakoze amazima kagwe yatuukidde ku lunaku lwennyini lwe baateeka ku gundi yange, era mbadde nga ntrackinga, okitegeera kuba bakuwa ne tracking number gy'otrackingirako n'obabuuza etuuka ddi. Deeti yennyini gye bampa eya 21st September, eyo yennyini ensawo yange we yatuukiddeko. Clearance zonna nazikolera eri kuba nababuuza ng'eno njagala just omuntu agenda areceiving. N'empapula zonna nzirina wano.
bakama bange bazimba ze nasasulirako ze natiikirako ze nasasulirako foomu zonna nzirina naye Mr. Kadaama ekinkusindisa odi eno saawa zino omuntu abadde alina okurisivinga ebintu ebyo tebamukubidde essimu olunaku luzibye tebamukubidde nze atutte obuvunaanyizibwa ne mbuuza omuntu gwe nateeka contacts zinateeka ku kagwe yange nga balina okumukubira nga bituuse entebe agenda abireceiving nangamba ze sinafuna ku koolo yonna sinafuna ku message yonna kuva ntebe ku kisaawe kitegeera ne mugamba ye ebintu birina okuba nga byatuuse ku 21 lwe lunaku nze lwe babadde bampa buli lwengezaako okukyekinga ne trackinga nga lwe bampa nti 21 naye okutuuka kati nga tebanakukubira kati alinayo okukka omuntu gw'amanyi n'amukubira n'amubuuza enamba ye Enyonyi eyo gye bamba ne baŋŋamba Enyonyi yazze nenziramu nange ne mbuuza Jordan ne baŋŋamba ensawo yazze n'omuntu mwennyini gwe nali ŋŋambye agenda avirisiivinge n'apuruvinga kituufu nti ensawo yakoze eki kagwe yatuuse ensawo yo yatuuse kiri yalwo ensi zonna nazikolera Jordan ku ofiisi ajjo nabanga okuleka zino wetusaliza tiketi naye zakkago okitegeera bakama bange gye bantwala kuba wano gye tusalira tiketi bayagala za karantini zokka na 27 kilos ensawo yange ne bagiteekera mu kago nensasula charges bansaba eri 150 jeddi era nazisasula foomu nzirina wano kati ekineewunyisa entebe ku kisaawe omuntu agenza okurisivinga ensawo yange bali mumusaba emitwalo 3 ez'e Uganda mbuwe bintu tebyasasulwa bakama bange twateekayo sente nga nange wendi nandigambye nti balimba naye Mr. Kadaama foomu zonna receipts zonna zinasasulirako ensawo yange nzirina wano era ngambye ono omuntu ajabikime asindiko wa boda gye wano ku Grand Global abitwala agende nabyo ku kisaawe bandage kiki kye babanja ku nsawo eyo batuuke okusaba emitwalo 3 mbwe ebintu tebyasasulwa bano abaakola foomu zino ne bampa ne receipts baali basiru batuuke n'okumpa adresi zonna za kampani yaabwe kampani namba eri worldwide Turkish Airlines kago ziri eri worldwide ne bampa adresi zonna ne bampa nti charges zonna zisasuddwa 150 jeddi 150 jeddi zisasuddwa ngeno omuntu alina ku receivinga receivinzi kakati ate kijja kitya okuŋŋamba nti baagala emitwalo 3 bagala emitwalo 3 bagala ne passport yange bakimanyi bulungi bwe tutuuka entebe ku kisaawe batuggyako passport eno mu karantini batuleeta na receipts obulaga nti passport yes wa entering Uganda okuva mu nsi gy'obaddemu ne bakuwa ka receipt era nako nkalina naye bataddewo embeera egamba nti baagala passport yennyini kati nze Mr. Kadaama we neebuuliza nze omuntu ali mu karantini bennyini ab'entebe passport twagireka ntebe batugirako mu entry rooms kakati nze ali mu karantini passport mba naagijjawa era n'ekirala emitwalo 3 zaaki nga clearance yonna nasasula 150 jeddi ne bali ne bangamba nti eri just ku receivinga kiba kijja kitya bannange ekisaawe ky'entebe kibbi Mr. Kadaama tuyambi kino kyenjogerako sinze nzekka bana abangi be twatiika kago zaffe Enyonyi eyatuleeta baatugaana okusasulira ebintu byaffe ne tukkiriza ne tuleeta kiro ze baayagala ne batufunira babosi baffe ne batufunira kago offices ne tugenda ne tutiikirayo ebintu byaffe ne tubisasula kati saawa zino bituuka bitya entebe nga just ku receiving ate batusaba ssente zaaki foomu zonna receipts zonna tuzirina eziraga nti twasasula ebintu ebyo emitwalo 3 ze batusaba zaaki batuwe ebintu byaffe awatali ekyo tujja kgenda ku mativi ku mawulire tusoze ab'amawulire tweyiwe ku kisaawe entebe ebintu byaffe babituwe kuba tulina risiiti sigamba nti oba twamenya amateeka gaabwe ne tuleeta kiro ne tutiika mu Nyonyi eyatuleeta kiro ze baatugamba nedda ekiro ze baatugamba ze twatambula nazo 27 kilo kitegeera kago zaffe twatiikira mu Nyonyi ndala nnyo kati ate kijja kitya nga twasasula ne batugamba nti ate zibituuse wano baagala mitwalo 3 ezaaki Mr. Kadaama mutuyambe Bakadaama tuli mu kunyigirizibwa tuli mu kubbibwa obusente bwonna obwandituyambye gavumenti eri mu kububba
ekyo ekisaawe kya gavumenti bali mu kutubba kutunyigiriza emitwalo 3 gaaki nga buli kimu nakisasula emitwalo 3 zaaki ebintu ebyalimu babikyekingira ne Jordan ne balaba nti ngoye zange zakola ki yese baaga nnene era bansaba ssente era bali nabo baali balaba nti baaga eno ejjamu ssente bweti naye era ne tukyekinga ebintu ne balaba nti used things okitegeera personal effective things used things okitegeera ne bitubitikka si mu nnyonyi yaabwe yatuleeta oba ku kiro ze baatugamba twatiikira ebintu byaffe mu nnyonyi ndala nnyo okuva eri yonna Jordan tetulina kye tunenya buli kimu baakituukiriza nga wekirina okubeera naye lwaki wano e Uganda awali okureceiving w'ebintu just kureceiving batusaba emitwalo 3 zaaki